Sekabaka Semakochiro bwe yakisa omukono mu 1814 wabaluka w'embiranye ey'amaanyi wakati w'abatabani be ababiri abalangira Mutebi ne Kamaanya nga bombi beegwanyiza Nnamulondo. Ekyewuunyisa, embiranye eno teyakoma ku balangira ababiri bokka wabula yaleetawo enjawukana ey'amaanyi ne mu baami ba Kabaka n'abataka ebiseera ebyo. Abandi nga bagamba Mutebi yalina okufuuka Kabaka ate ng'abalala bagamba okufa n'obutanyagwa engoma ya Kamaanya. Abaami ba Kabaka abaali basimba omulangira Mutebi ali Obuganda bebano wammanga Nkaali eyali Kaggo, Kinene Nnyumba eyali Kimbugwe, Nsimbi eyali Nnamutwe, Nnamukwaya eyali Ssengooba, mpozi n'owookutaano yali Ssekiboobo n'abalala. Ate bo abaali ku ludda lw'omulangira Kamaanya nabo bebano wammanga. Kwaliko Luwalira eyali Pookino, Nakato eyali Mukwenda, Ssebudde eyali Omunaku, Kasujju mpozi ne Wakayamba eyali akulira ekika ky'Emmamba n'abalala. Okukkaanya bwe kwalema ekyali kirabwa n'ayonka nti olutalo lwe lwali lulina okusalawo kwani ddala anaafuuka Kabaka. Abalangira bano bombi baakuŋŋaanya amagye mu bwangu ddala era zigenda okuwera 8 ez'amalya g'emisana ng'abasirikale bayingidde edda mu nnyiriri. Ejje lya Kamaanya lyakuŋŋaanira Masajja, Kabowa, Lubaga ne Lugala. Ante erya Mutebi ne likuŋŋaanira Nakasero, Namirembe n'Ekibuye. Ejje lya Kamaanya lyafubutuka luddaawo emmutundwe ne basisinkana n'erya Mutebi eryali liva e Nakasero wamma ne beegwa mu Malaka mu ndeebaawo. Zaagenda okuwera 12 ez'akawungeezi ng'omuduumizi w'eggye ly'omulangira Mutebi eyali ayitibwa Nsimbi ng'attiddwa. Olwo abalwanyi bwe baalaba ng'omuduumizi waabwe afudde nabo ne bayota. Abalala baasigala bawadaawadako naye ekyamala eggobe mu kibya kwe kufa kw'omuduumizi waabwe omulala ow'amaanyi eyali ayitibwa Kinene Nnyumba. Okufa kwa Kinene Nnyumba lye lyali ekkonde evvannyuma eryali liraga nti omulangira Mutebi yali takyasobola kuwangula lutalo era bw'atyo ne yeesimattula n'adduka ne yeewogomako ekyaggwe ku kyalo ekiyitibwa Nakiwaate. Bw'atyo Kamaanya bw'afuuka Kabaka wa Buganda ng'amaze okuwangula muganda we Mutebi. Obufuzi bwa Ssekabaka Kamaanya nabwo abawandiisi b'ebyafaayo babuteena nti tebwali muniino. Okukakasa kino, Kamaanya nga tannalya Buganda amannya g'amatuufu ye yali Kanaakulya Mukasa Kadduwamala. Wabula Abaganda b'ebiro ebyo baamukazaako Kamaanya obw'olubukambwe bwe nti yali talwa kumaanya balabe b'emitwe. Omulembe omumaanya gwaliwo okumalira ddala emyaka 18. Wamma emboozi tebankadde. Unyumirwe byafaayo ebyawano n'ebyawunaayira ebya Buganda ne Bassekabaka abaabula abakulembeze ba Uganda abaasooka biki bye baakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye emboozi tebankadde.